n'ennugu. So okusookera ddala bino ffe twabyetegekera twamanya nti bijja kubeerawo twabyetegekera nga tumanyi nti tutongoza obukulembeze obujja obwa NUP National Unity Platform gavumenti ejja kukola kyonna ekisoboka ogezaako tusererya ogezaako tusala speedi naye ate nabo mu kukola kino mu kujingirira bibajingirira tebatadde mu bukugu kirabikira ddala nti bakola ate bya kitonyo kuba kati abantu be bakozesa James Byamukama oyo okusookera ddala tuwulira alina ekitongole kya gavumenti yali akolamu ne bamugoba olw'okubulankanya dola za Amerika emitwalo 613 then nagenda eyo nayimirira alina gyayimirira ku kifo kya district chairperson LC5 ku kaadi ya NRM n'agwa suka tulaba abantu be bakozesa atisi walifunyeyo omuntu atalina kakwati na NRM naki nini mufuna bano okusookera ddala tebalina mu register zaffe ez'ekibiina tebalina membership card kuba toyinza gamba nti gwe omu ku batandika ekibiina ate nga toli mu register y'ekibiina tolina kaadi y'ekibiina ekya NUP kati ovaayo oti ate n'ogamba nti watandika ekibiina kati bakiwambye naki anyway bino byina bya lusaagosaago babikola ogezaako okutiisatiisa bannansi abali eyo abettanidde ennyo ekibiina kyaffe ekya NUP tubakakasa nti banaye temuva ku mulamwa bano bebakola olaba ne baba bakola zolongoto tebamukola mu ngeri eri smart ne bafuna ate wa NRM naki ate si ofunayoko omuntu atalina kakwate ku NRM n'ogezaako okujingirira mu oyo naye anyway byonna bye bakola balinga abasiba ensaano ku mazzi tetusigala tumuvinga abantu bettanira NUP era muyingidde mulabye line mpanvu abantu bakima kaadi wano ne registers twansindise mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo abantu bettanidde nnyo ekibiina kyaffe n'abakulembeze bakyajja eno wiiki yonna tubadde nga tubalonkinga ne wiiki ejja tugenda kubanga tulonkinga abalala ffe tusigala tumuvinga bajja gezaako tukyakalanya tuzoganya eno naye byonna bye bakola byabwerere kubanga twagondera buli teeka eryetaagisa delegates conference eno yayitibwa ate nga by the way tukoze notice era nga amateeka bwe gagamba ate ekirungi nti notice eno twagikola mu lupapula lwa gavumenti tiwabaawo lwekwaso era bw'otunuulira New Vision wa July nga lumu peegi ya 33 gyalabawo notice nga tuyita abadelegates okujja mu delegates conference ne poliisi newandiikibwa nti tugenda kuba delegates conference ekakiri gardens of course ne bastampinga mugende maaso tewali buzibu kubanga balaba buno NUP bupate butono abusibe batutawasibe twagala abo Kyagulanyi aliwa nga gwe banoonya tebamulaba nga tebamanyi nti mu NUP mwali munda muli so delegates conference nebeerawo okulonda ne kubeerawo byonna era n'ebiwandiiko byonna netutwala ku kakiiko k'ebyokulonda ne kastampinga ne kaapprovinga kubanga kakebera ne kalabanga buli kimu kikoleddwa mu mateeka so bino bagezaako okukola nga bwe ngambye balinga abasiba ensaano ku mazzi ffe tujja kubisaako nnyo sira tuli bize tuzimba kibiina kyaffe tulikulutinga abantu n'abakulembeze tulabe nga tutwala obuyinza tutereze eggwanga lyettu lino Byamugamba delegates conference yali tewera anti nga bwe kugambye ajja kwogera byanayogera byonna naye ekirungi nti ffe kyetwakola kyonna kyali mu mateeka era n'akakiiko nga kakimanyiko kyovudolaba n'ebiwandiiko byonna ebiraga minutes eza delegates conference byonna babistampinga nga balaba tewali kizibu kyonna mu mateeka so Byamukama ojja kuvaayo n'abalala ono si yasoose mugenda bawulira bangi bajja kuvaayo naye ffe tujja sigala nga tuli ku mulamwa kubanga kyetukola tukitegeera obulungi okay naye ayina obuzibu yenna emitendera wegiri gye basobola okugoberera babagenze mu kooti babagenzeewa yonna gye banalaga tujja basangayo naye in the meantime ffe tusigala tutambula nga tuzimba kibiina kyaffe kati mu mbeera eyo bwe mwali musisinkana abakulu mu National Unity Platform mwasisinkana Muzeeyi Kibalama ng'omuntu mwasisinkana bakulira kibiina ekyo ba secretary general baga ne ba secretary general bote tebabimanyi mwasisinkana muntu omu ne mumupolota ekizibu kiri nti abantu bemwogerako okusookera ddala si bammemba ba pate yaffe era nga bwenkubuliddeko nti abamu bayimirira mu bifo ebyenjawulo mu pate ya NRM era kye mbadde mbagamba nti gavumenti ng'ekola ebintu bino tebadde smart enough kati n'ofuna abantu bamanyikiddwa nti bagobebwa mu bitongole bya gavumenti nga babulankanyiza ssente ate ne bayimirirawo ne beesimbawo nga bayitira mu kibiina kya NRM wakiri walifunye some random person atamanyikiddwa naye n'ofuna bano tebali mu register zaffe ez'ekibiina kya National Unity Platform si bamemba tebalina membership card so tetwagala bamalirako biseera twagala sigala nga tumuvinga nga tuzimba ekibiina kyaffe kubanga we wali mulamwa nti ebyokukyusa kabonero k'ekibiina bikoze bitya langi byonna bye mwakola ku isi mwabikola mu bukyamu
semateeka yaffe nga bwenzize enkyogera semateeka yaffe ekibiina kya National Unity Platform ekirambika bulungi nti tulina kala zisatu tulina eya red eya white neya blue ezo kala sizakabeerawo kati nga Kyagulanyi naffe abalala tututa obukulembeze bw'ekibiina kino ekibiina kino bakitandika emyaka 16 emabega era ne constitution semateeka y'ekibiina ne bagitwalayo wakakiiko k'ebyokulonda kubanga ekavunaanyizibwa ku nsonga zino ne kakuba mu stamp ne kabikkiriza byonna so kati bwe mpulira abavaayo n'oluvuvumo kaakano ne ngamba mubaddewo ebiseera byonna kubanga semateeka ebaddewo ng'etambula obulungi naye ekikulu kyonna kyo kiri nti bagezaako tuzoganya otusererya naye byonna bye bakola bya bwereere bannayuganda beetanidde ekibiina kyaffe tusigala tutambula tusigala nga twetegekera okulonda kituufu mugenderera kumenya amateeka g'okukozesa kala ya red nga electoral commission gazeti tegazeti nga tegibawa votes reserve for UPC semateeka yaffe ey'ekibiina manya amateeka gano bwe gakola nti buli kibiina kiba ne semateeka kati ekibiina oba okiregisteringa okwata ebiwandiiko byonna ne semateeka nakino bitwalira akakiiko k'ebyokulonda era ne kasunsulamu ne katunula ne kagamba nti eno simbo gye mwagala okukozesa kana akabonero olwedde waliyo pate ekayina temujja kakozesa zino kala ze mwagala okukozesa olwedde waliyo pate ezirina temujja zikozesa kubanga kala zibeera pattern tebeera just emu constitution semateeka ya UPC bwekinulamu ina kala 3 balina red blue ne black zonna bazikozesa kati ffe tulina red white ne navy blue mu semateeka yaffe erina akakiiko k'ebyokulonda gye bakoma mu stamp myaka 16 emabega kino si kyakabeerawo singa kyabaddewo kati nti kibiina twakakitandika awo twabaligambye nti Kyagulanyi ono ayagala kwesa red naki ebaddewo emyaka 16 gyonna ng'akakiiko k'ebyokulonda pate kagimanyiiko wali ne parties endala bw'otunulira kasimbo ka Jema ojja kulaba mu radio muyitirivu NRM balina yellow balina ne blue okay n'ebibiina ebirala bwe bityo ekikulu nti pattern gy'oba okozesa bw'otunulira flag ya Uganda n'eya Germany kala ze zimu zifaanagana naye patterns za njawulo so kikirizibwa mu mateeka naye ekikulu nti ffe kye tukola tugondera semateeka yaffe semateeka eyo si tikuliddwa ggulu ebaddewo emyaka 16 nga tewali buzibu UPC nkadde okusinga ekibiina kino kubanga UPC ebaddewo emyaka n'emyaka kati eno bagitandika myaka 16 emabega lwaki tebakikugira ne bagamba nti eno pattern nkyamu so ffe tugondera amateeka era tujjasigala nga tukozesa kala zaffe esatu eya red eya white ne navy blue alina obuzibu bwonna kubanga bino si byakerere walala ani asinze yajotwala kala si bikonde mateeka okay so alina obuzibu bwonna agende mu kkooti tunamusanga yeyo naye isi yeraze kala ya blue ne white ya munga no ekintu kya dominant color buli political party has its dominant color where is that written buli kimu mu kiwaayo electoral commission bwegamba so you guys you applied for color red to be given to you as your dominant color and the electoral commission declined so we've actually never applied I don't know if they showed you any letter showing that we applied to have red as a dominant color no we are saying we have 3 colors we want to use all of them red white and navy blue I've not seen any document authored by us indicating that we want to use red as a dominant color. I don't think the EC has that letter. If they did, they would have shown it to you. Semateeka yaffe eyogera ku colors 3 eya red, eya white neya navy blue. Era zonna tuzikozesa nga bw'otundira ebiwandiiko byaffe nakinaki. Tetulina muntu yenna gwe tulinako obuzibu kubanga ekibiina kino kibaddewo okumala emyaka 16 singa kyatandise jjo awo walivuddeyo agamba nti tumuyigiriza naye ekibiina kibadde emyaka 16 so zino kala sizakatandikibwa okukolebwa era zino kala zetukozesa kubanga kikirizibwa mu ssemateeka yaffe era nga bwe ŋŋambye nti alina obuzibu yenna ku kala zino agende mu kooti kubanga kino kintu ky'amateeka si kya kerere ati nakiyaa semateeka buli kibiina kirina semateeka egifuga era zezo zetugenderako jo mu bigambo byolaga nti temusisinkanako isi naye chairman wa isi aga nti musisinkanye emirundi egiwera sinaga nti tubasisinkananga no like okubasaba kukala nti mwagala dominance ebeere kino naye byabakamalaga nti muzze musisinkana ku nsonga ya kala naye mwefudde bangumya mutwe semateeka wa NUP akakiiko k'ebyokulonda ke kaja approving ne kagikuba mu stamp kubanga bwe mbagambye nti bwe otandikawo ekibiina
okwata ssemateeka n'ofuna ne balooya ne mukola ssemateeka byonna ebiwandiiko ne mutwala mu kakiiko k'ebyokulonda kubanga kalina obuvunaanyizibwa ku bibiina by'obufuzi so ne katunulamu ne kakkiriza oba ne kagaana so in our case kakkiriza ne kakubamu ne sitampu myaka 16 emabega kino si kyakabeerawo kaakano so fe wetugamba nti twagala kukozesa kala zaffe essatu era tuzikozesa ate olina avayo n'agamba nti tulina muto munene ate tutya mwe mwakkiriza myaka 16 emabega nti kino ekibiina kikozesa erangi ssatu eya red eya white eya bulu kati omuto omunene yaliwa kituufu mwabawandikira okubasaba ffe kyetuze tubategeeza nti ekibiina kyaffe ssemateeka yogera ku kala zisatu zonna twagala ozikozesa era zonna tuzikozesa eya red eya white eya bulu etubagambanga nako nti eno gyetwagala ebeere dominant ffe twagala zonna esatu tuzikozese nga ssemateeka yaffe bwekirambika obulungi kyekyo kyetuliko Andrew Mwenda nabadde naye ku talk show emu makya ga leero of course ng'ayogera ebyabyatira okwogera bitakola nnyo makulu nga agezaako tuseera ebyaffe nga people power abo tebalina waka tebalina mulamwa naki agamba nti era tetukkiriza bantu kujja twegattako nakiningamba obijjawo ebyo Ronald Mayinja yazze eggulo n'atwegattako yali atuvuddemu naye mwatu yakomyewo eka okay n'agamba nti kale kankusoomooze oba mukkiriza abantu okujja obbeegattako ngenda kujjaawo nange nfune kaadi simanya neesimbawo nakinaki ne mugamba tewali kuzibu kasitojja ffe emiryango gyaffe miggule fact yagambe nti kikakasa bwe najjaawo bajja kunkuba amayinja biki abantu beeyo bali violent ne mugamba jangu wekakaseeko era ze teri amufudde nako kubanga abantu bali bize buli omu akola bimugasa generally so ayingiddewo awo n'akuba layini bulungi n'agenda n'afuna kaadi ye n'agenda so of course badde bya lusango nga bw'abadde agamba naye bw'abanga abadde ali siriasi tunamutegerera ku bikolwa bye naye tetwagala musaako nnyo sira twagala sigala nga tumuvinga nga tuzimba pati yaffe ffe nga bwe kugambye nti emiryango gyaffe miggule newe Museveni bw'avaayo enkya n'agamba nti kanegate ku NUP kandi tujja gimuwo kubanga munnayuganda ate bw'agamba nti kati azze yegatte ku NUP naye abanga agamba nti ayagala nkyukakyuka tikitegeeza obukulembeze kati agenda kulekulira okay by the way abajja tajja nti kati alina conditions nti nzize kale bwembanga ngenda kufuuka memba wammwe muteeka kumpa kifo kino oba kifo kiri jangu ofune membership card bw'oba olina ekifo kyeweegwanyiza oyitire mu mitendera ya ssemateeka yaffe ng'ekibiina petition